Abaganda n'Obwakabaka bw'e Buganda, what exactly do you need? Existence oba appearance? Nga ndaba amaanyi gammwe gonna mugamalira nnyo mu kwagala appearance than existence. Obwakabaka bw'e Buganda tebwacreatingibwa mu maapu ya Uganda. Era njagala opime Obwakabaka bw'e Buganda obutali mu maapu ya Uganda n'Obwakabaka bw'e Buganda obuli mu maapu ya Uganda. Bwakabaka ki bw'owulira nti businga amaanyi? Naye mmwe mufocusinga nnyo ku appearance. Ow'ekitiibwa Katikkiro bamuwadde amagye, kitiibwa ky'Obuganda kiradde. Ow'ekitiibwa Katikkiro atambulira mu bugombe. Ow'ekitiibwa Katikkiro alina abakuumi, kitiibwa ky'Obuganda kikoze eki? Kiradde. Naye ng'amasiro baagwokya dda, eyo existence. Ng'emmwanyi baagikututteko dda, eyo existence. Ng'ettaka baalikubbako dda, eyo existence. Ebitongole bya Ssaabasajja Kabaka ebirikuuma nga bali mu bikuba buli lunaku, ne Ssamayanja agamba abitwala mu kkooti ne Ssaabasajja Kabaka waako, eyo existence. Kakati obubonero obukufuula aliwo bwonna baabukuggyako dda, kubanga n'abaana ba Buganda okubatwala mu kkomera, abaana ba Buganda okubalemaza, abaana ba Buganda okubatta, kabonero akajjawo existence. Ng'obwakabaka bwange busirise lwe bwabuliddwa appearance, lwe bwavuddeyo okwogera, kubanga bo bufocusinga kulabika so si kubaawo. Njagala mukyuse strategy, mulwane kubaawo so si kulabika. Buganda teyava mu maapu ya Uganda. Buganda ne bw'onaagijja ku maapu ya Uganda, egenda kusigala Buganda. Ne bw'onaawera ekigambo nti saagala kuddamu kuwulira muntu yenna nga yeeyita Omuganda, mwenna mweyite Bannayuganda, Omuganda agenda kusigala Muganda. Obuganda bwali buzindiddwako mu gwe 67, ali gwa 66, I think, oba 66 ya bwali buzindiddwako. Era oli n'atugamba nti obwakabaka mbuweze yabumma appearance, but bwasigaza existence. Twasigala twabya ennyimbe, twasigala twalula abalongo, twasigala tusamira, era twasigala abaka abazze okuwayira nga batuleetera kasuze katya. Era existence eyo ye yatulwanya oba ye yatukuŋŋaanya okulwana ne tukomyawo appearance. Kaakati Museveni yasooka n'akuwa appearance, naye ng'ali mu kuggyako existence to the extent nti n'ebika n'ekitiibwa kyabyo akisaanyizaawo. Kyokka nga Buganda entuufu etandikira mu bika. That's why nakugamba community tegulumingira maka, naye amaka ge gateekerateekera community. Ebika y'empagi enkulu okutudde Buganda, naye abataka ba Buganda ne beesitula ne bagenda ewa Museveni abaweeyo ku ssente bagule ettaka, si mwankole wabula mu Buganda, akabonero akalaga nti waliwo mu kifaananyi oba walabikanga, naye in actual sense wali toliiwo. Musooke mulwane okubeerawo, then oluvannyuma mulwane okulabika. Tewali kirabika nga tekiriiwo. Kikomeka agambye eki? Tewali kirabika nga tekiriiwo, naye mmwe mulwanira okulabika ate nga temuliiwo. Mulwanira okubaggulira enzigi, Mulwanirira okugenda ewa Museveni n'akwata 450 million n'azibawa. Era omutiibwa ennyo ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga najja, "Affe tuli beetegefu okutambula n'omuntu yenna anaawa obwakabaka bwa Buganda ekitiibwa. Era jjuzi nali ewa Museveni n'ampaayo kasente tuzzeewo amasiro." Nkulayirira, amasiro ne bw'onoogazimba tegasobola kuddawo ng'eyagookya akyaliwo. Ne bwe balikuwa ssente ezenkana 450 million, ng'emmwanyi ekirime ekyasinganga okuleeta omusolo mu Buganda tekikyali kikyo, nga n'essengejjero lyakyo gavumenti yalijjawo e Buganda, ojja kuba toliiwo. Era ssebo, ne bw'olirwana otambule n'abo b'olowooza nti bawa obwakabaka ekitiibwa, naye nga baabuza existence eya Buganda ne babalekera appearance, obwakabaka tebulibaawo. Nabwekityo musooke mumanye kye mwagala, era musooke mumanye kye mulwanirira. Otherwise mulwanira display, ne temulwanira kuddamu kusimba mirandira nakubukala. Dr Apollo Milton Obote yababuza display, naye Museveni abajjeeko existence. Agenda okubabuza display nga temukyayina we mwekwata kulwana, kubanga n'omwoyo gwa Buganda ogutafa yagusaanyaawo dda. Existence erimu omutwe gwa Buganda omukulu, Ssaabasajja Kabaka, n'ebitiibwa bye. Naye kyannaku nti n'ow'embuga, omwana wa Ssaabasajja Kabaka omukulu, mukulu waffe Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa, bw'aba addressinga Ssaabasajja Kabaka, ekigambo Kabaka, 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 Kabaka kingi. Kakati nga n'ekitiibwa kya Kabaka tekiriiwo, ng'ate ggwe oli mu kulwanira kubaawo kwa Kabaka n'Obuganda, ku ddiiru ki? Ku ddiiru ki? Musooke mumanyi kye mwagala. Bwe muba mulwanira kuyitibwa, mujja kuyitibwa, era bwe muba mulwanira kubeera, mujja kubeera. Wakati ng'olwanira appearance ya Buganda ku maapu ya Uganda, sooka weebuze, appearance eyo tugenda gituuzaawo ng'ettaka 90% ku buli 100 lyabwe? Balina n'amaanyi kati agakyusa erinnya, kubanga Buganda bweba kampani, kati be basinzaamu emigabo, kati be ba chairman. Baabayitawa baani abaabayambako? Essaawa eno ku BBS amawulire gakutte enkundi. Carlton Scovia Nakamya, sigambye nti nkuwalana, nkwagala nnyo mwannyinaze, onsomera bulungi. Obunkenke bweyongedde e Buganda. Bannange, Buganda bweggiddwako ku maapu eya Uganda. Nedda, Buganda si maapu, kuba Buganda yali ebaddewo ng'erimu abatamanyi kuwandiika naye nga bamanyi okulwana. Ate be baakuza Buganda, ffe abamanyi okuwandiika gye tutundidde ku peeni ne mu lukujjukujju. Omulembe gw'abayivu gwe gusinze okusaanyawo obwakabaka obw'e Buganda, gwe gusinze okuggyawo obwakabaka obw'e Buganda. Buganda eyali ey'amaanyi, kakati nga Buganda tekyalwanira existence, nga Buganda erwanira appearance. Buganda okuleekaana kati n'okukolima si yegenda okubeera solution. Eno Buganda tetwagifunira ku kale maama. Kyokka ate kyannaku, simanyi lwaki kisuse kati okukimanya nti Buganda yaggyibwako dda ku maapu ya Uganda. Naye ekyo tekiyinza kunnuma, kubanga nze ekinfuula Omuganda ye existence yange, so si appearance yange. Naye ekintu ekyo kyabaawo dda, tekyakabaawo ggulo. Kye sinnategeera lwaki kisitudde leero enkundi, kubanga n'Owekitiibwa Katikkiro yakolera statement mbu bo beetegefu okutambula n'aba NRM singa be bawa Obwakabaka ekitiibwa. Buganda yali teriiko ku maapu. Owekitiibwa Katikkiro lwe yagenda ewa Museveni n'anona ssente 450,000 mbu simanya mmwanyi terimba, Buganda yali teriiko ku maapu. Owekitiibwa Katikkiro we yakolera statement juzi nti Pulezidenti yampadde 700,000 okumaliriza amasiro, Buganda yali teriiko ku maapu. Lwaki mututegeezezzaako kati oba lwaki abatamanyi, kuba ffe twali tumanyi, mubategeezezza kati? Ekigendererwa ki ekyokubategeerezaako mu kiseera kino? Ŋŋambe tuli kikere nga ku musana baatulinnya, nga ku nkuba tutandise okukaaba. Okukaaba si e solution. Solution eri emu, kwe kwegatta nga bannaggwanga ne bassa eggwanga, tekugatta amaloboozi gaffe ku g'abannayuganda bonna, tununule ensi omuli ne Buganda. Buganda tejja kununuka nga Uganda tenunuse. Nkabaddire mu kikomeko, Buganda tejja kununuka nga Uganda tenunuse. Omukugu yagamba bw'obeera ku kyalo ng'oliko omwavu omu naye ng'oliko omugagga omu naye nga kuliko abaavu 9, yeggwe abeera omwavu ow'ekkumi. Nkiddamu, Buganda tejja kununuka nga Uganda tenunuse. Bye musaba gavumenti eya wakati, bwe tutereeza system bisobola okwekola byokka ne tubyewa. Naye obuzibu mwagala okuzaala, temulina ensonyi, mwekomoma, emumanyi kukwana. Abaana b'e Karamojja bwe babeera ku nguudo, abo abagagga okuzaama balina n'amayinja ga marble ne gold, ate mmwe balaba abakulembeze b'Emmengo bagenze wa Museveni, bawulira abakulembeze b'Emmengo bali ku mizindaalo bawaana Museveni, bawulira abataka bagenze wa Museveni. Kakati gw'osuubira osobola okubeera safe mu community y'abantu abayavuyavu? Tetulina kajanja. Era kyova olaba n'enjiri eno eyanga ffe Abaganda nagikoowa. Tusooke tuddemu omwoyo gwaffe Bannayuganda, tuggyewo omulabe, oluvannyuma tujja kugabana. Otherwise toyinza kuyonja baana, azin toyinza kujjanjaba kolera nga tosoose kuyoola kazambi oba kuyonja baana abajja kudda. Museveni talina kyagenda kuwa naddala mu kaseera kano ng'amaze okukunafuya. Olowooza entaddemu kukikutwalako bwe yakuwa 5 miliyoni mu pulojekiti y'emmwanyi terimba, tewavunzika ng'okoledde ye. Kakati amaanyi g'emmotoka tetugapimira kwayiwe, wabula tugapimira mu kaseereza akangi. Mbadde mbasaba mu kaseerezi kano ke tulimu nammwe ke mwakalaba ku ssaawa esembayo, tulageko nti ddala tuli b'amaanyi, era tubalageko tuli bangi mu numbers, tugatte amaloboozi gaffe ku Banyankola abatalina bugabe, ku baani, ku mawanga gonna, tugobe omulabe. Buli ggwanga bwe linaafuna obutebenkevu n'ebyalyo, naawe Omuganda ogenda kweyagalira mu bibyo. Naye n'ekyo kikuwalanya, n'ekyo kikuwalanya ekyokwefuula omubiito ng'abala bali mu kkaaba bakulaba mu State House ng'ate oyise mu bwakabaka. Ye Omunyankole bwe baamuggyirawo. So sooke tulwani tugobe omulabe, ebintu ebirala byonna bigenda kwekola byokka. Naye mulekere awo okulwanira appearance nga temufudde ku existence. Tosobola ku appearinga nga toliiwo. Musooke mulwane muddewo, n'oluvannyuma mulwanire okubaawo. Ate okuddawo kwammwe nga tuggyewo omulabe omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Teweerabira buli kulonda okutuuka mukangazza, mmwe muyina ebisumuluzo. Ebituusa abantu mu State House. Teriyo asobola kufuga nga toyise Mmengo. Taliyo, taliyo. Kitegeeza yenna aliyo ne byabakola mmwe mubyekola, kubanga ye mmwe mumukuumiddeyo. Kyekiseera mutulageko nti ddala kituufu mmwe muyina ebisumuluzo ebigoba ebizibu era ebireeta obukulembeze obupya. Totulaajanira bw'olina ebizibu nga toyina tools ezisobola okugoba ebizibu. Ate mbeegendereza naddala mu kaseera ak'okulonda. Yvonne kannyinaze kanka Yvonne, ani akamanya ako akagattagatta bu vidiyo? Mukamanyi ka Yvonne kannyinaze kaffe Yvonne, mugende mumugobere ku mikutu gye. Kagambye bano abantu balina ekigendererwa kye mutannalengera. Kakiŋŋambye eggulo bwe tuba twolekera okulonda, wajjawo olutalo olw'amaanyi wakati wa gavumenti eya wakati n'Obuganda. Abaganda ffe ne tujja bayeekolera itongwa ku Buganda ntabuka, ku Buganda ntabuka, nga bali bagaba bano bali mu struggle ya ggwanga lyabwe. Bano babiito maama atalina mukaamwana yeekaamwana yekka, naffe mujje twekaamwane ne munzika nga cause yaffe efudde eya Uganda eyawamu. Ntugjeeko obutalotalo. Buganda yavaako dda ku maapu ya Uganda. Simanyi lwaki bisituse mu kiseera kino, era simanyi kigendererwa ekiri emabega waakyo ki. Kwe kubasaba bannange ffenna bwe tukuba omudomo n'abantu abalumirirwa Uganda nga mwe mulina Obuganda, tosobola kwagala kutaakiriza nnyo mitto gya mmotoka ng'ate emmotoka eweddewo. Tosobola kwagala kutaakiriza nnyo mitto gya mmotoka ng'ate emmotoka eweddewo. Emmotoka ye Uganda, Buganda gy'emitto. Emitto tolina w'ogenda gituuza nga tolina mmotoka, ne Buganda tolina w'egenda kutuula nga Uganda bagitunze oba nga bagimazeewo, kubanga kakati tulina bamuliraanwa, tulina baani. Ng'omukugu bwe yagamba, ku kyalo okuli abaavu 9 ng'oliko omugagga omu, ye ggwe abeera omwavu ow'ekkumi. Tusooke tununule Uganda, ebirala byonna bigenda kwezzaayo mpola gye byava, kubanga ekizibu kya Uganda kwe kutudde ebizibu ebya buli ggwanga. Muntu tujjeeko olumbe oyoyo, obusiimu bwammwe tujja buzira, tulyoke tubasaawo ekibooko nga teri sirikala ttakuliiso. Gw'ate we mutugamba obbajuna ne mutulangira ebintu ebyo, naye luzira abazimba ebigango wagenda kujjula onoowulira. Amateeka mugakwasa bijiiko, tubakutte lwa mpako gabakwasa, akuba ewuwo akubawumba, temuli balungi nnyiikadde.